بسم الله الرحمن الرحيم. خطبة اليوم عن حسن الخلق. خطبة الأولى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما يحمده المتقون حمدا يليق بجلال وجهه وعظمة سلطانه، وأشكره شكرا يزيد نعمه التي لا يحصيها العادون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لاذ بحماه الخائفون وتعلق بأذيال رجائه راجون، وعليه في سؤاله سائلون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أدبه ربه فأحسن تعذيبه، ثم أثنى على خلقه فكان خلقه القرآن يتلوه في النهار ويتجافي جنبه عن مضجئه والناس نيام، صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. كانوا في النهار فرسانا وفي الليل قياما يقنتون لربهم ويسجدون ويتعبدون ويخشعون، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس والنفس بتقوى الله تعالى واستباق الخيرات والمسارعات في الباقيات الصالحات، ومجانبة الموبقات والمحرمات، والصبر على المكروهات. قال الله تعالى: إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. سورة يوسف. أيها الأخوة المؤمنون، الأخلاق الكريمة والصفات الحسنة لها اعتبار كبير في دين الله تعالى، وإذا كانت علاقة بين الخالق والمخلوق تبنى على الإيمان والإخلاص والمتابعة فإن علاقات المخلوقين فيما بينهم يبنى أغلبها على أساس الأخلاق والسلوك. لذا أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن البر حسن الخلق. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala tumutendereza olutenda lwe bamutenda naye abo abamutya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumutenda olutenda olukwataganya ddala n'ekitiibwa kye wamu n'obuyinza bwe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwebaza olwebaza olw'omuntu ayagala okubeera nga Allah amwongera ebyengera bye. Olwo olwebaza otasobola kubeera nga lufunibwa yenna oyo omuntu amulwanyisa oba ajeemera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nkakasa nti erikisinza omutuufu okujjako Allah Subhanahu wa Ta'ala, era mazima nabi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama muddu we era mubaka we, oyo Allah gwe yabeera nga alera n'alongoosa endera ye. Oyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yabeera nga olulabirira etali muntu yona yali alifunye okujjako nabi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Oyo Allah bwe yabeera nga atina mu Qur'an olw'empisa ezyasinza okuba ez'ekitiibwa, n'atendebwa nti empisa ze zaali za Qur'an al-Karim. Yabeera nga asibako emisana ng'asoma, n'ekiro
nga buli lwakyuka bw'ati akyukira ku Qur'ani ng'abantu beebase. Baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala, omusomo gwaffe ogw'olwaleero gujja kubeera nga gutambulira ku topiki egamba nti al husnul khuluq, oba okweyisa obulungi, oba empisa ennungi. Baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala, mbakuutira nsonga y'okutya Allah subhanahu wa ta'ala, nga nange nsereseeyo ku nsonga eyo. Kuutira omwoyo gwange wamu n'ejjammwe ku nsonga y'okutya Allah subhanahu wa ta'ala, wastibaakul khairaati, n'okubeera nga mwanguyiriza eby'okukola obulungi oba eby'okulongoosa. Wamusaarati fil baaqiyaati saalihaati, n'okubeera nga mweyunira akaseera kammwe akasigaddeyo okubeera nga mukola mu mirimu emirungi gyakulongoosa eri Allah subhanahu wa ta'ala. Wamujaanibatil mubiqaati wal muharramaati, n'okubeera nga mbeewaliza ddala okubeera nga mukola ebintu ebizikiriza wamu n'ebintu ebyaziyizibwa ebiri haraamu, n'okubeera nga mwongera obakubiriza asaburu alal makruhaati, okubeera nga mugumiikiriza ku ebyo ebitamwa. Olaba nga ebitamwa ku mwoyo gwo n'obeera ng'obigumiikiriza olw'okubeera nti oyagala okubeera ng'ofuna okusiimibwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ku nsonga yagamba mu Qur'ani mu surati Yusufu yagamba nti innahu man yattaqi wa yasbiru fa inna Allaha la yudii'u ajra al-muhsinin. Yagamba Allah subhanahu wa ta'ala mu tteeka eryo nti innahu man yattaqi, nti mazima oyo yenna atya Allah subhanahu wa ta'ala, wa yasbiru, n'agumiikiriza omwoyo gwe ku ebyo bye gutamwa, n'abeera ng'agumiikiriza ntabikola wadde nga gubyagala ng'ebya haraamu, n'obeera ng'ogumiikiriza. Allah yagamba nti fa inna Allaha, mazima Allah subhanahu wa ta'ala, la yudii'u ajra al-muhsinin, Allah mazima subhanahu wa ta'ala tammangako, tabeerangako ng'aggyawo oba nga amma omuntu alongoosa empeera ye. Allah subhanahu wa ta'ala tajjangawooko mpeera ya muntu mulongoosa. Ayyuhal akhwatul mu'miniina, abange mu baganda bange abakkiriza abampuliriza, al akhlaaqul karima, ekiyitibwa empisa ennungi, wa sifaatul hasana, n'enneeyisa oba ebitende ebirungi, laha i'tibaaru kabiira fi diini llahi ta'ala. Ekintu ekiyitibwa empisa ennungi n'okweyisa oba ebitende ebirungi, i'tibaaran kabiira, birina consideration y'amaanyi mu ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bitwalibwa ku ddaala erya waggulu, bintu ebisinziirwako, ebintu ebitunuulirwa ennyo mu ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha kanat al alaaqa bayna al khaliq wal makhluuq tubna ala al iman wal ikhlaas wal mutaaba'a. Era ensonga yonna weebeera ng'eri wakati, ng'erimuko okwekuusa wakati w'ebitonde n'omutonzi waabyo Allah subhanahu wa ta'ala, bizimbibwa ku bukkiriza, ne wabeerawo ikhlaasu, okulongoosa omulimu ng'okola ku lwa Allah, wal mutaaba'a, n'okubeera ng'ogoberera enkola ey'omubaka sallallahu alayhi wasallama. Fa inna alaakaati al-makhluuqiina fiima baynahum yubna aghlabiha ala al-asaasi al-akhlaaq was-suluuk. Wabula ate singa ensonga yonna ebeera erimu akakwate nga yeekuusa ku bitonde wakati waffe, ebitonde makhluuqiina fiima baynahum, kuffe ebitonde wakati waffe nga temulimu kwekuusa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yatugamba nti yubna aghlabiha ala al-asaasi al-akhlaaq was-suluuk, nti ebintu ebyo bizimbibwa ekisingira ddala okubeera nga kitwalibwa ng'ekikulu neeyisa, akhlaaq was-suluuk, n'empisa, okubeera nga weeyisa bulungi, eneeyisa eri wakati w'abanno baganda babakkiriza, n'empisa gyewangaalamu oba empangaalayo, empisa zeezo eri ebitonde binno. Naye singa ensonga yeekuusa ku Allah, ekisinziirwako kibeera kitunulirwa nnyo kuliko okubeera nga imaani, kukkiriza, wal ikhlaas, nakulongoosa nniyayo,
nti okikola ku lwa Allah. Wabula singa eba yeekuusa wakati w'ebitonde tusinziira, ekisinza okubeera nga kitunuulirwa nnyo mpisa nange gye weeyisaamu wakati awo. Lidha n'olw'ensonga eyo akhbara nabiyyu sallallahu alayhi wasallama anna albirru husnul khuluq. Nabbi yabeeranga ayogera ku nsonga eyo n'ategeeza n'atugamba nti ekiyitibwa okweyisa obulungi kwe kubeera n'empisa ennungi, kwe kubeera nga olongoosa empisa zo. Bal jaa nabiyyu husnul khuluq min abwaabil khayriyya. Nabbi waffe yabeera nga afuula empisa ennungi, okweyisa obulungi nga gimu yabeera ng'ateekawo nti yakifuula nga gy'emiryango egy'ebirungi ebiyitiridde, ebirungi ebisinga okuba ebingi, ng'okubeera ng'obifuna olina kubeera ng'omulyango gukutuusa ku kintu ekyo kweyisa bulungi. Qaala Abdallah buni Umar radiyallahu anhuma, hadiisi eva ku Abdallah mutabani wa Umar, Allah bombiri abasiime, yagamba nti lam yakun rasulullah sallallahu alayhi wasallama fahishan wala mutafahisha. Umar yagamba nti nabbi waffe Muhammadi sallallahu alayhi wasallama lam yakun fahishan, nabbi waffe teyabeerako omuntu omwononefu. Lam yakun fahishan, yabeerangako omuntu mwononefu oba omuntu akola ebintu eby'obuwemu. Wala mutafahishan, oba omuntu akubiriza oba okuyambako abantu okukola ebintu eby'obuwemu oba ebintu eby'obwononefu. Kigambo fahishan kitegeezaamu omuntu era mu bintu ebikolwa ebintu ebirimu ng'obwenzi oba okuwemula oba kale okwonoona fasaadi yonna naye ng'erimu yeekuusa ku bwenzi. Nabbi kyeyabeera ng'ategeezaamu wano ibuni Umar gy'agamba mu hadiisi eno nti nabbi waffe Muhammadi sallallahu alayhi wasallama teyabeerangako omuntu mwononefu era teyabeerako omuntu akubiriza bwononefu oba okuwagira obwononefu. Wakaana yakuulu, n'agamba nabbi waffe yalinga agamba nti inna min khiyaarukum ahsanukum akhlaqa. Yagamba nti mazima yalinga agamba ekigambo kino buli kadde ng'agamba abaswahaba nti mazima asinga obulungi mu mmwe oyo asinga okuba n'empisa ennungi. Yagambanga nti inna min khiyaarukum, mazima asinga obulungi mu mmwe ahsanukum akhlaqa, yasinga okubeera n'empisa ennungi, yasinga okweyisa obulungi. Muttafaqun alayhi. Hadiisi eyo esangibwa mu bitabo by'abamanyi ababiri abo, imaamu waffe Musilimu wa imaamu Bukhari bagyegattako hadiisi eyo ku nsonga eyo. Wa akhbara alayhi salaatu wassalaamu, nabbi waffe Muhammadi sallallahu alayhi wasallam yabeera ng'ayongera ng'ategeeza ku nsonga eyo n'agamba nti anna husnul khuluqa afdalu ma utiya al-muslim. Yabeera ng'agamba nti mazima empisa ennungi ky'ekintu ekyasinze okubeera ekya waggulu mu ebyo Allah by'awa omusiraamu yenna. Nti mu bintu Allah by'agabira omuntu, ekyasinze okuba eky'ekitiibwa, ekyasinze okuba eky'enkizo kwe kubeera nga Allah akuwadde okubeera n'empisa ennungi. Fa'ani Usaama buni Shuraik qaala, nabbi hadiisi ng'eva ku Usaama buni Shuraik yagamba nti qaalu, nti twagamba ya Rasulallah, waffe gw'omubaka wa Allah, ma afdalu ma utiya almar'u almuslim. Yagamba nti waffe gw'omubaka wa Allah, kyekirabo ki ekyasinze okuba eky'ebbeeyi Allah kyawa omusiraamu yenna, kyawa omuntu yenna omusiraamu? Nabbi n'agamba qaala, nabbi yabaddangamu ng'agamba nti husnul khuluq, okubeera n'empisa ennungi, okubeera n'enneeyisa ennungi. Nti mu birabo Allah by'agaba, naye ekyasinze okuba eky'ebbeeyi kyawa omuntu omusiraamu n'amatira kwe kubeera ng'amuwadde empisa ennungi oba okweyisa obulungi. Ma kana hadha al-ihtimaam minhu sallallahu alayhi wasallam bihusnil khuluq illa li'azam manzilatihi inda Allah ta'ala. Kayf? Yagamba nti nabbi waffe Muhammadi teyabeeranga ng'ayogera ku nsonga y'empisa ennungi
okukubiriza empisa ennungi okuggyako nga yabeeranga ng'ayogera ng'alaga obukulu bwayo eri Allah subhanahu wa ta'ala, ng'alaga eddaala, alaga ekifo okweyisa obulungi mwe kigwa eri Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa butya? Yabeeranga agamba nti wahuwa sababu lilqurubi min Allahi ta'ala, yagambanga nti mazima ekifo ekisaakina ddala empisa ennungi mwe zigwa eri Allah subhanahu wa ta'ala, yagamba nti empisa ennungi ezo omuntu eyeyisa obulungi huwa sababu lilqurubi min Allahi ta'ala, empisa ennungi nsonga eviirako omuntu okusemberera Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nairu mahabbatihi, n'okubeera nga evaako ensonga sababu nsonga omuntu okubeera ng'afuna okwagala kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah n'abeera nga ayagala omuntu oyo. Singa omuntu ayagala Allah mwagale, oba afune okubeera nga wankizo nnyo wakumpi nnyo eri Allah subhanahu wa ta'ala, kubeera ng'alongoosa mpisa ye. Fa'ani abi Tha'laba al-Khushani radiyallahu anhu, hadithi ng'eva ku Abi Tha'laba yagamba, Allah musiime, yagamba nti anna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam qaala, mazima omubaka wa Allah okusaasana emirembe gibeere ku ye yagamba nti inna ahabbakum ila Allah wa aqrabukum minni ahsanukum akhlaqa, akhrajahu Ahmada. Hadithi ensanga mu kitabo kya Ahmada oba mu musnadi gw'Imaamu waffe Ahmada, nabi Abi Tha'laba yagamba nti mazima omubaka wa Allah sallallahu alayhi wasallam yagamba nti inna ahabbakum ila Allah, nti mazima asinga okubeera nga ayagalibwa nnyo eri Allah subhanahu wa ta'ala mummwe, nti mazima mummwe asinga okubeera nga ayagalwa nnyo mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqrabakum minni, era asinga okubeera nga ali kumpi nnyo nange oba omwagalwa gye ndi, nabbi yagamba nti ahasanukum akhlaqa, oyo abasinga okubeera n'empisa ennungi, oyo abasinga okweyisa obulungi, oyo asinga okubeera ng'alongoosa empisa ze. Nabbi yabeera ng'agamba. Waqala alayhi salatu wassalamu, era nabbi n'abeera ng'ayongera ku nsonga eyo ng'agamba nti ahabbu nnasi ila Allah ahsanuhum khuluqan. Yabeera ng'agamba nti ahabbu nnasi ila Allah, nti mazima omuntu akyasinza okubeera nga ayagalibwa ennyo eri Allah subhanahu wa ta'ala, omuntu akyasinza okubeera omwagalwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, yagamba nti ahsanuhum khuluqan, oyo asinga okuba n'empisa ennungi, oyo asinga okuba n'enneeyisa ennungi, oyo asinga okubeera nga yeeyisa bulungi eri bantu banne. Akhrajahu Ahmada, naye hadithi eno ogisanga mu musnadi gw'Imaamu Ahmada rahimahullah. Baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala, kyenjogerako eky'empisa ennungi, wakadhalika tariiqu yusilu ila kamaali imaani, empisa ennungi nayo omuntu singa aba azifunye, kkubo erituusa omuntu obujjuvu obw'okukkiriza, okubeera nga ajjuliriza obukkiriza bwe n'ayitibwa nti oyo mukkiriza mujjuvu, kwe kubeera ng'alongoosa empisa. Kama qaala nabbi sallallahu alayhi wasallam, nabbi waffe Muhammad bwe yabeera ng'ayogera ku nsonga eyo yagamba nti akmalul mu'miniina imaanan ahsanuhum khuluqa, yagamba nti omuntu omukkiriza yenna akyasinza okubeera omujjuvu, oba omuntu omukkiriza asinga okubeera omujjuvu mu bukkiriza bwe ayitibwa nti mukkiriza mutuufu, yagamba nti ahsanuhum khuluqa, yoyo asinga okubeera n'empisa ennungi. So nti okubeera ayitibwa omukkiriza wannamaddala, omukkiriza omutuufu eri obusiraamu bwaffe, yagamba nti yoyo omuntu akyasinza okubeera n'empisa ennungi. So gy'okoma okubeera ng'ojjuza empisa zo, gy'okoma okubeera ng'oli wa mpisa nnungi, kwe kubeera ng'oli mukkiriza mujjuvu. Akhrajahu Abu Daawuda wa Tirmidhi, hadithi eyo esanga mu kitabo kya Abu Daawuda ne Tirmidhi. Wa yu'dhamu sha'na al-akhlaq al-hasana hatta yakunu sahibuha fi ibadati daa'ima yu'adilu darajati as-sa'im al-qa'im.
Yagamba nti era nga tukulaga nga ngezaako okulaga obukulu enkizo y'empisa ennungi. Empisa ennungi ezo zizitowa eddaala lyazo hatta yakuunu okutuusa ng'omuntu saahibuha omuntu ow'empisa ennungi fi ibaadati daa'ima abanga omuntu ali mu kutendereza, ali mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Omuntu aw'empisa ennungi n'abeera ng'ali nnyinizo abanga akoze ibaadatu daa'ima, ibaada ey'olubeerera, yu'adilu daraja eyenkanankana n'eddaala ery'omuntu assaa'imu alqaa'imu, omuntu omusiibi ate ayimirira ekiro n'asaala. Ng'emisana abeera mu kusiiba ate ekiro n'asaala. Empeera z'omuntu oyo ayimirira ekiro n'asaala era asiiba buli lunaku ategeeza nti ddaala lye omuntu eyeeyisa obulungi oba ow'empisa ennungi yenkanankana n'omuntu oyo asiiba era n'abeera ng'ekiro kyonna ayimirira mu ibaadaati, ku ssaala, kusoma Qur'ani. Maa annahu kad la yakunu mujtahidan fi nawaafil ibadaati, wadde ng'ono ow'empisa ennungi nga teyeetaba na mu mirimu gya sunna, nga tafaayo mu kubeera nti oba akola mirimu gy'esunna, kusiiba, asala nawaafiri ibaada ezo nawaafiri zibaadiya, wadde ng'ono yes n'alongoosa bulongoosa mpisa asinga oba yenkanankana n'omuntu abeera mu kusiiba buli kadde n'okuyimirira ekiro ng'asaala, wadde ng'ono tayongeddeeko omulimu gwonna gwa sunna. N'agamba nti lakinahu adraka dhalika bikhuluqihi, wabula ekyo kyonna akifuna oba akituukako olw'empisa ze ennungi. Yaqulu nabbi sallallahu alaihi wasallam, ku nsonga nabbi waffe yabeera ng'agamba mu hadithi, yagamba nti inna almu'min la yudriku bikhuluqihi darajati saa'imu alqaa'imu. Yagamba nabbi waffe Muhammadi nti mazima omukkiriza nti inna almu'mina mazima omukkiriza yenna. Yagamba nti inna almu'mina mazima omukkiriza la yudriku bikhuluqihi, nti asobola okutuuka olw'empisa ze ennungi zisobola okumutuusa darajati saa'imu alqaa'imu, asobola okutuuka ku ddaala ery'omuntu asiiba n'ayimirira ekiro just olw'empisa ze ennungi. Singa omuntu omukkiriza alongoosa empisa ze, nabbi yagamba nti la yudriku darajati saa'imu alqaa'imu, nti asobola okutuuka ku ddaala ly'omuntu oyo ayimirira ekiro n'asaala era omuntu oyo asiiba, eyeekutte ku kusiiba. Hadithi eyo nayo eri mu musnadi oba oswagisa mu kitabo kya Abu Daawuda. Wal akhlaaqu alhasana tathaqqal miizaan alabdi fi waqti yakunu ahwaj ma yakunu ila ma yathkaru mawaazinihi. Nabbi waffe ategeeza nti mazima omuntu empisa ennungi oba enneeyisa ennungi tathaqqal miizaan ejja kubeera nga zizitoya miizaani y'omuddu mu kaseera ako ejja okubeera nga ewewuse, mu kaseera emirimu egigenda okubeera nga gyetaagisa okubeera nga gizitowa. Ku lunaku lw'ekiyama Allah ajja kubeera ng'apima emirimu gy'abantu, wabula omuntu singa alisangibwa ng'alina empisa ennungi, miizaani ye ejja kubeera ng'ezitowa nnyo, ku sayidi y'ebirungi ejja kubeera ng'ezitowa nnyo okusinga ebibi bye yakola. Bal jaa al-khabaru bi anna husna al-khuluqi huwa athqalu al-a'maali as-saaliha fi al-miizaani. Era bw'atyo amawulire gajja oba hadithi yajja, nabbi yabeera ng'ategeeza nti mazima empisa ennungi, husnul khuluq, empisa ennungi, huwa athqalu al-a'maal, gwe mulimu ogukyasinze okubeera nga guzitowa emirimu gyonna emirungi ku miizaani ku lunaku lw'ekiyama. Hadithi egamba qala nabbi sallallahu agamba ku nsonga eyo, yayogera mu hadithi nabbi waffe yategeeza n'agamba nti ma shay'un athqala fi miizaani al-mu'min yawma al-qiyama min husni al-khuluq. Yagamba nabbi waffe Muhammadi nti ma shay'un, teri kintu kyonna athqala fi miizaani al-mu'min,
ekigenda okubeera nga kizitowa ku minzaani y'omukkiriza yawmal qiyama ku lunaku lw'ekiyama min khuluqil husn oba min husnil khuluq okusinga empisa ennungi. Nabbi waffe yategeeza nti teri kintu kigenda kubeera nga kisinga kuzitowa ku lunaku lw'ekiyama ku minzaani y'omuddu yenna oba ku minzaani y'omukkiriza yenna okusinga empisa ennungi. So kitegeeza nti empisa ennungi ze zigenda okubeera nga zisinga okuzitowa ku minzaani y'omuddu ku lunaku lw'ekiyama. So kiba kitegeeza nti kyekigenda okubeera nga kiyingiza abantu abasinga obungi mu jjana. Nga bwe tugenda okulaba mu hadiisi eddako wano eno, akhrajahu Abu Daawuda. Hadiisi eyo gye nva okwogera ogisanga mu kitabo kya Abu Daawuda wa Tirmidhi. Era hadiisi eyo eri mu hasanu sahihi, hadiisi ennungi, hadiisi entuufu. Wa husnul khuluq kadhalika min aqwa al asbab allati tudkhil janna. Era okweyisa obulungi olw'empisa ennungi eri emu ku nsonga ezikyasinze okuba ez'amaanyi ezigenda okuviirako abantu okuyingira ejjana. Kad su'ila nabiyyu sallama, lwatu nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallama yabeera nga abuuzibwa ku nsonga eyo. Yabuuzibwa nti ma aktharu ma yudkhilu nnaasi al janna. Bamubuuza nabbi waffe bamubuuza nti ya rasulallah, ffe gwe omubaka wa Allah, ma aktharu ma yudkhilu nnaasi al janna, nti kintu ki ekigenda okubeera nga kisinga okuyingiza abantu mu jjana. Yabeera nga abuuzibwa nti kintu ki ekigenda okubeera nga kisinga okuyingiza abantu ejjana. Allah kwagenda okubeera nga asinziira ayingiza abasinga ejjana kintu ki? Nabbi waffe faqaala, nabbi n'addamu n'agamba nti taqwa Allah, nti kubeera nga kutya Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnul khuluq, n'okubeera nga n'empisa ennungi oba n'okweyisa obulungi. Yabuuzibwa nti kintu ki ekigenda okusinga okuyingiza abantu ejjana, n'addamu n'agamba nti taqwa Allah, kutya Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnul khuluq, nakubeera nga olongoosa empisa oba na mpisa nnungi. So nti ebintu ebibiri ebyo omuntu atya Allah subhanahu wa ta'ala, mu hadiisi nti Allah gyatuuka asindika malayika timugende mu jjana, munjeyo yenna alinamu yadde akenkana empeke yakalaako okutya Allah, era yenna alinamu ka imaani yadde akati nnyo, mbeera nga mumugjayo mumuleete mu jjana. Bagende bakimeyo buli ali awo alinamu ka shahada, alinamu ka imaani akatini, so alinamu okutya Allah subhanahu wa ta'ala, yenna ayingire jjana. So nabbi n'addamu ekigenda kusinga okuyingiza abantu ejjana mpisa nnungi. So baddu Allah mbakubiriza nga nange seereseeyo ku nsonga y'okulongoosa empisa yaffe, tulongoose nnyo empisa zaffe, oba oliawo Allah subhanahu wa ta'ala kwanaasinziira atuyingize jjana. Nyongera mu maaso nga ngamba nti qaila, mwanga namugamba nti fama aktharu ma yudkhilu nnaasi naara. Tiyabeera nga abuuzibwa nti ya rasulallah, ate kintu ki ekigenda okubeera nga kisinga okuyingiza abantu omuliro? Qaala, nabbi n'addamu n'agamba nti aljawfaani. Allahu akbar. Yabeera nga ategeeza ku bintu ebibiri ebibiikibwa, era mu byo tutegeeza mu jawfaan tutegeezaamu alfamu wal farj, omumwa, olulimi lwaffe luno eno oba omumwa gwaffe guno eno, wal farj, n'obwereere. Yagamba nti ebigenda okubeera nga biyingiza abantu omuliro. Abantu abasinga tebakuuma nnimi, abantu bavuma, abantu bayomba, abantu balimba, abantu bawa obujulizi ku bintu bye batamanyi, so kati omumwa ogwo Allah ajja kubeera nga ayingiza bangi mu muliro lwa mumwa, butakuuma lulimi. Ekyokubiri n'agamba nti wal farj, n'obwereere. Era ekyo kyo nabbi yabeera nga ateeka hadiisi mbitirivu nnyo nti singa omuntu yenna ankuumira ebintu ebibiri bino, ebintu ebibiri ebiriko gates ebbiri, n'agamba yasooka n'agamba nti omuntu ankuumira olulimi n'obwereere, nange nja mukuumira ejjana. Nabbi waffe yabeera nga ayogera ku bintu ebyo. So bintu kibyangu byakukuuma. Era mu hadiisi yagamba nti singa omukazi akola ebintu bina,
Allah ajja kumuwa ejjana mu byo mulimu okukuuma obwereere bwe. So nti si nsonga nyangu nnyo, si kintu kyangu kyakubeera nga omuntu ali awo yakuumye obwereere bwe, era singa Allah aba akikuwadde omwebalizanga ddala era omanya nti naawe oli mu bantu ab'omujjana. Nyingira mu maaso, hadithi gye nva okusoma awo eri mu sahihi ya Tirmidhi wal Hakimu wa Ibn Hibban. Nongera mu maaso ku nsonga zaffe nti wa yu'ta sahibu khuluqil hasani oba khuluqil hasani baitan fi a'la al-janna jazaan litalqiyahu fi ma'ali al-akhlaq wa makarimuha. Nabbi yagamba nti omuntu ayeeyisa obulungi, omuntu ow'empisa ennungi ajja kubeera ng'aweebwa ejjana ekyasinze okuba, ajja kuba ng'afuna ekifo ekya waggulu ennyo mu jjana, ajja kuba ng'afuna ejjana esinga okuba eya waggulu olw'okubeera nti yabeera nga mpeera kumusasula olw'okubeera nga yakuuma empisa ennungi n'okubeera ng'azigulumiza. Era faqad rawa Abu Amaama, hadithi bw'atyo yabeera nga alipootinga Abu Amaama radiyallahu anhu, Allah amusiimye, yagamba nti qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, nti nabbi waffe yabeera nga agamba nti ana zaimu baitu fi rabadil janna liman taraka al-muraa wa in kana mahkan wa baita fi wastil janna liman taraka al-kadhibu wa in kana mazahan wa baita fi a'la al-janna liman hassana khuluqahu. Akhrajahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa hasanahu. Yagamba nti nabbi waffe Muhammad yagamba nti anna zaimu baita fi rabadil janna man taraka al-muraa wa in kana mahkan. Nagamba nti wa baita fi wastil janna liman taraka al-kadhibu wa in kana mazahan. Kijja kwogera ku ebyo kyenjagaddemu shahidu al-mashahidu ku nsonga eno, njagaddemu paati esemba byonna bino nti nabbi yabeera agamba nti omuntu nti ajja kubeera nga ajja kuwa omuntu ennyumba mu jjana oba akati mu jjana eri oyo yenna aleka obulimba adde ng'asaaga. Si kyenjagaddemu, wabula yagamba kyenjagaddemu nti wa baita fi a'la al-janna, nti ajja kuba afuna ennyumba oba ajja afuna ekifo mu jjana eya waggulu ennyo liman hassana khuluqahu, eri oyo yenna alongoose enneeyisa ye. So nti singa omuntu aba alongoosezza enneeyisa ye, Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubeera ng'amuwa ekifo ekya waggulu oba ajja kumuwa ennyumba eya waggulu mu jjana esinga okuba eya waggulu, ye Firdausi. وقد ورد أن المرأة إذا تزوجت عدة مرات في الدنيا فدخلت الجنة ودخل أزواجها الجنة فإنها تخير فتختار أحسنهم خلقا. hadithi eno njagadde nnyo ngikooneko. Nabbi waffe yagamba nti hadithi yajja etegeeza nti mazima omukyala yenna nti anna al-mar'a, singa omukyala idha tazawwajat iddatul marati fi dunya, singa aba awasiddwa oba singa afumbirwa emirundi egisukka ku gumu, n'afumbirwa emirundi egiwerako ku nsi kuno eno, singa n'afumbirwa wano oba bbaawe n'afa, n'afuna omulala bbaawe n'afa, n'afumbirwa awalala oba n'anoba, n'agenda ewalala bw'atyo, nabeera nga yafumbirwa amalya mangiko oba n'afumbirwa abasajja nga bawerako ku nsi kuno eno, ate omukyala oyo n'alongoosa, Allah n'amuwa ejjana, n'ayingira ejjana, n'abo be yafumbirwako ne bayingira ejjana,
Allah nabbi waffe yagamba nti omukyala ajja kubeera nga asabibwa alondeko ku basajja abo. Nabbi n'agamba nti fatakhtaaru ahsanuhum khuluqa, ajja kubeera nga alondako omusajja eyasinga okubeera n'empisa ennungi, eyasinga okumuyisa obulungi. Kyategeezaamu wajja kuleeta abasajja bonna abaamuwasaako bali 5, ate omukyala ali ajja kubeera nti ajja kubeera nga abeera noono abeere noono naye wamujana ne bali bamujana. Ajja kubeera nga bamusaba alondeko ku abo omukyala alondeko eyasinga okumuyisa obulungi. So nti okweyisa obulungi oba okuba n'empisa ennungi kintu ekigenda okubeera nga kiyingiza abantu jana. Ate era singa omusajja oyisa bulungi mukyala wo, singa oba ofudde n'afumbirwa ewalala, manya nti lunaku lw'ekiyama ajja kubeera naawe mujana. Singa aba akulondako ajja kulondako eyasinga okubeera nga amuyisa bulungi. So ensonga gye njogerako nnungi nnyo ey'empisa ennungi, ate omusomo muwanvumu. Saba Allah subhanahu wa ta'ala ffenna abeere nga tugasa nagwo. idha takarrara hadha alfadlu fi lkhuluq alhasanu fama huwa wama kayfiyatu idrakihi hatta yahsul almuslimu ala thawabihi. su'ila al-imam Ahmad rahimahullahu ta'ala an husn al-khuluq faqala ألا تغضبوا ولا تحتد. وقال أيضا إن تحتملوا ما يكون من الناس. Yabeera nga agamba nti okufuna empisa ennungi zino emigaso gyazo mingi nga mutugirabye, naye gye giriwa era ogifuna otya? Ofuna otya okuba n'empisa ennungi? Nabbi Imaamu waffe Ahmad yabeera nga abuuzibwa n'omuntu afuna atya empeera ez'okuba n'empisa ennungi. Imaamu Ahmad yabuuzibwa ku mpisa ennungi n'agamba nti alla taghdab, ekisooka ddala okuba n'empisa ennungi butasunguwala, obutanyiiga. Omuntu olabira nti nina empisa ennungi nembeera neeba nga ezza etya nga yeetaaga obeere ng'osunguwala oba onyiigemu kutonyiiga, omanya nti olina empisa ennungi. N'okubeera nga teweekomeka oba okubeera nga olumbagana ensalo za Allah subhanahu wa ta'ala. Era wamu yaddamu n'agamba nti antahitamilu ma yakunu min annas, okubeera nga weesonyiwa byonna eby'abantu. Omuntu okuba n'empisa ennungi oba omuntu okubeera nga bakwagala, kwesonyiwa bintu byabwe. Kumma empisa ennungi kubeera nga eby'abantu obyesonyiwa. Era singa weesonyiwa ebintu by'abantu buli omu ajja kwagala, naye gwe oli awo nga buli kimu oyagala kibeere kikyo, tojja kufuna kwagalwa kw'abantu, ojja kuba na mpisa nnungi. Ate Imaamu al-Wasati rahimahullah yagamba ku nsonga y'empisa ennungi, yagamba nti huwa alla yukhasimu wala yukhasamu min shiddati ma'rifatihi billah. Yagamba nti okuba n'empisa ennungi huwa kwekuliwa kwekuno alla yukhasimu, okubeera nga toyomba. Alla yukhasimu, okubeera nga toyomba, wala yukhasamu, era okubeera nga tebakuyombera. Oba nga toyombesa abantu babeera nga batuuka okuyomba olw'embeera zo olw'empisa zo. Waliwo omuntu nga muyombi nga ye ayomba, nabeerawo omuntu nga byakola abantu be bayombera, ne baba taliiwo nga bayomba. Naye gundi oyo nga toliiwo naye ng'abantu eri obaleetera okubeera nga bayomba. So yagamba nti okuba n'empisa ennungi kwe kubeera nga min shiddati ma'rifatihi billah, okubeera nga otegedde Allah subhanahu wa ta'ala, okubeera nga otegedde bulungi ensonga eyo. Yagamba nti alla yukhasimu, okubeera nga tokola ki? Toyomba, wala yukhasamu, era nga n'abantu tobaleetera kubeera nga bayomba. Kuba n'empisa ennungi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Khutuba yaffe esooka bwetyo bwegenze. Khutuba ey'okubiri ngifunzizza etandika nti alhamdulillah hamdan tayyiba kathiran baraka fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda
أحمده وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. ومن سار على نهجه واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وحسنوا أخلاقكم، فإن أكثر ما يدخل الناس الجنة تقوى الله وحسن الخلق. wadda Allah subhanahu wa ta'ala, tunda Allah subhanahu wa ta'ala sawalla sokusasira ebyengera n'emirembe ku Rabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Waddu Allah subhanahu wa ta'ala, mutya Allah wano mbakutira ku nsonga y'okutya Allah subhanahu wa ta'ala n'okubeera nga mulongoosa enneeyisa yammwe oba okulongoosa empisa zammwe, olw'okuba nti aktharu ma yudkhilu nnaasa aljanna, olw'okuba nti ekintu ekigenda okubeera nga kisinga okuyingiza abantu ejjana kwe kubeera nga taqwa Allah, kwe kubeera nga kutya Allah subhanahu wa ta'ala wa husnul khuluq, n'okubeera n'empisa ennungi oba n'okulongoosa enneeyisa. Era mbeebaza okubeera nga muba mu bantu aboonoona ku nsi kuno n'okola ebintu by'obwononefu oba eby'obuwemu. Ayyuhal mu'minuun, lakad kana min ahdaafi bi'thati khatimu nabiyyiina sallallahu alaihi wasallam ad-da'watu ila al-akhlaaqi al-faadila. Baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala, ezimu eyali eggoolo ekyasinza okuba enkulu oba ekigendererwa eky'okutuma nabbi waffe Muhammadi oyo khatimu nabiyyiina, ow'enkomeredde mu bannabbi oba ssiiru y'abannabbi, ekyamutumya eggoolo ekyasinza okuba enkulu yamutumya kwe kubeera nga ad-da'watu ila al-akhlaaqi al-faadila, okubeera ng'akoowoola abantu ng'abazza eri empisa ezikyasinza okuba ez'ekitiibwa, eri empisa ennungi, okubeera ng'akoowoola abantu oba okubeera ng'alagira abantu okweyisa obulungi. Qaala alayhi salaatu wassalaam, nabbi waffe ku nsonga yabeera ng'ategeeza mu hadiisi n'agamba nti innama bi'ithtu li atmamu saalihu al-akhlaaq, agamba nti innama bi'ithtu li utammimu saalihu al-akhlaaq, yagamba nti mazima nze natumibwa, innama bi'ithtu, mazima natumibwa li utammimu saalihu al-akhlaaq, okubeera nga nzijjuliriza empisa ennungi, okubeera nga ajjuliriza oba ng'alongoosa enneeyisa y'abantu. Hadiisi esanga mu kitabo kya Imaamu Ahmadi. Wakad amara Rasuulu sallallahu alaihi wasallama biluzuumi al-akhlaaqi al-hasana. Bw'ati nabbi waffe yabeera nga alagira abantu okubeera nga beekuumira ku mpisa ennungi, okubeera nga balongoosa empisa zaabwe, wa mujahidatu nafsi ala atahalli biha, n'abeera nga ye kennyini yabeera nga alafubana ng'alwanyisa nnyo omwoyo gwe okubeera nga gubeera nga n'okubeera nga akubiriza abantu okubeera nga bagezaako nnyo okubeera nga balulunkana mu kulongoosa empisa. Walaysa udhran li saahibi al-khuluq as-say'u an yakuunu tabu'u jibillati alayhi. Erabeera nga agamba nti si excuse, tewaliiwo nsonga yonna omuntu asobola kubeera ng'awa olw'okuba nga yeeyisa bubi, n'agamba nze bwe ntyo bwe natondebwa nga empisa zange bwezo, empisa zange zo zaasiiwuuka kuva mu butonde, zaatondebwa nsiiwuufu. Omuntu asiiwuuka busiiwuusi, empisa yagamba nti eyo si udhuru, si excuse gyosobola kuwa abantu mbu nakyo kyekwasa omunze, natondebwa empisa zange nsiiwuufu, leka bw'atyo Allah bwe yayagala, leka bw'atyo Allah bwe yantonda nga ndi musiiwuufu wa mpisa. Nedda, yagamba nti eyo si excuse muntu yasobola kuwa olw'okuba nti wa mpisa mbi, n'agamba ngu bw'atyo bwe yabeera ng'atondebwa mu kiri tab'an oba kya butonde. Idh inna min akhlaaqi
ما هو ما اكتسب يؤخذ بتدرب ورياضة. Yagamba nti mazima empisa mulimu ebintu ebimu tufuna tusinza ku bye tukola, ebimu tubifuna mu mikwano gyaffe, ebimu mu mizaano gye tuwangaalira. Dalilu dhalika anna Mu'adhan radiyallahu anhu lima arada safaran qala ya Rasulallah awsani qala ibudullah wala tushrik bihi shay'a qala ya Rasulallah زدني قال إذا أسأت فأحسن قال يا رسول الله زدني قال استقم ولتحسن خلقك أخرجه الحاكم. Olw'okuba Mu'adhi yabeeranga nabbi amusindise nga amutumye agenda mu lugendo, Mu'adhi yagamba nabbi waffe Muhammad nti ya Rasulallah awsini ya Rasulallah beeranga onkuutirayo ekintu kyonna, baako nekyonkuutira. Nabbi n'amugamba ibudullah wala tushriku bihi shay'a. Ibudullah wala tushriku bihi shay'a. Sinza Allah subhanahu wa ta'ala yekka era beera nga tomugattako kintu kyonna. Mu'adh n'agamba ya Rasulallah zidini, ya Rasulallah nyongerayo okuwasaya, yongera okunkuutirayo ekintu kyonna. N'amugamba istaqim walituhassina khuluqika. Yasooka agamba nti idha asata fa ahsin, singa oba oyonoonye longoosa. N'agamba ya Rasulallah zidini, omwaka wa Allah nyongerayo. N'agamba nti istaqim, n'agamba nywera tebenkera, beera mustaqimu, so nti longoosa, beera muntu w'amazima, beera adilun. N'agamba nti walituhassina khuluqaka, era beeranga w'amazima, beeranga oli mwesimbu, beera muntu ayimiridde obulungi, omwesimbu, era obeere ng'olongoosa empisa zo. So okubeera n'empisa ennungi oba okweyisa obubisi udhuru, wabula tugezaako bugeza singa oba oyonoonye n'olongoosa, n'okubeera nga ogezaako nnyo gy'osobola okubeera ng'oli mwesimbu era olongoose enneeyisaayo. Wafi hadithi gye ngenda okubeera nga nsembyayo ku musomo guno, qala lahu, yagamba nti ittaqillah haythuma kunti wa atbi'i sayyi'atan hasana tamhuha wa khaliqu nnas bi khuluqin hasan. Nabbi yabeeranga agamba mu hadithi eno nti ittaqillah haythuma kunti, nti beera ng'otya Allah subhanahu wa ta'ala wonna w'obeera obadde, mu kafo konna w'obeera oli, oba oli waka, oba oli mu kkubo, oba oli ku ssomero, oba oli mu katale, oba oli wa, oba oli ku muzigiti, beera ng'otya Allah subhanahu wa ta'ala. N'agamba nti wa atbi'i sayyi'atan hasana tamhuha, nti era obeere nga singa oba okozeeyo akasobyo koona, singa oba okozeeyo akabi koona, beera nga atbi'i kagoberezeeko alhasana akalungi. Singa oba okoze ekibi oba katugeze okoze dhambi, goberezaako tawuba weenene. Nti oba okoze ekibi goberezaako ekirungi, tamuha kikisangulewo. So nti singa oba okoze ensobi n'ogoberezaako ekirungi nekyokoze kisangulawo ekibi kyoba okoze. N'agamba nti wa khaliqu nnas bi khuluqin hasana, era beera nga weeyisa eri abantu mu empisa esinga okuba ennungi, abantu beera ng'obayisa bulungi. Yagamba nti abantu beera ng'obayisa bulungi, oba enneeyisayo eri abantu beera ng'oyisa abantu mu mbeera ekyasinze okuba ennungi. Fahadha yadullu ala anna minhu ma huwa maktasabu yurabbi al-insan nafsahu wa ahlihi wa auladihi alayhi. Ekyo mu hadithi eyo kiraga, obujulizi obwo bulaga nti mazima mu byo mulimu ebintu bye tukola nga tunoonya binoonya nga ffe tubikola okubeera nga tufuna mu mpisa ennungi oba empisa embi, ffe tuzikola. So nabbi yabeera nga atukubiriza era
yurabbi insanu, omuntu abeerenga yeekubiriza mwennyini yerere yekka, nafsahu mwennyini abeerenga alwanyisa omwoyo gwe, wa ahlihi n'abantu be abeerenga alwanyisa ku mpisa ennungi, wa auladihi n'abaana be bonna abeerenga abakubiriza okubeera nga beeyisa bulungi, okubeera nga balongoosa eri abantu. Allahumma kama hasanata khalqina fahsin akhlaqina. Ayi Allah subhanahu wa ta'ala, kama hasanat khalqina, nga bwe wabeera nga olongoosa obutonde bwaffe, wabeera nga otutonda bulungi, n'obeera nga otutonda bulungi nga tuli perfect, sawalla bambi ofuule n'empisa zaffe perfect. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhukum fillah Ibrahim Kintu Antonio. Agikompirinze oba agitunze ikhtuba eno Sheikh waffe Ibrahim Kintu Antonio. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ffenna atugese n'ebigambo ebyo. Nsaba Allah ffenna abeere nga atuwa okuwuliriza okulungi n'okugyamu ekisinga okuba ekirungi. Wonna w'owulidde era oba nsobi yonna osobola okubeera nga ontuukirira. Kyembagamba nti abiwandiika muntu era n'abyogera muntu, ate ng'oluusi abantu ffenna tuba min sabaqi lisaani, olulimi lusobola okuwaba naye ebigambo oba ddaliiri zisigala zo nga ntuufu. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ffenna atusaasire atugese nayo. Nsaba Allah ffenna bambi atuwe okubeera nga tussa mu nkola, alongoose empisa zaffe nga bwe yalongoosa entonda yaffe. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan fi dunya wal akhirah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.